olwaleero. Naye mwenna abali wano omunanjulira, so painful, kiruma nnyo okubeera wano ate nga kyekituufu nga sheikh yagenda. Nga sheikh yafa, tusaba Allah amusaasire gyali. Oyinza okulaba nga ekintu ekitono naye kizito, kubanga bulijjo abantu bafa. Naye waliwo w'otuuka olinga ayagala n'okuwakanya oba okulowooza nti kyemuliko si kiki sikituufu, naye nga kyekituufu tusaba Allah subhanahu wataala mukadde waffe gyali abeere ng'amulaziriza kadomi ye Farida Kibowa. Nze nantibe w'abakyala mu Uganda, nkulembera olukiiko lw'abakyala mu ggwanga. Abakyala abali wano, salaamu aleikum warahmatullah, mwebale kujja, mwebalire ddala. Abaami abali wano, salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu, mwebale kujja. Saba Allah buli azze amusasulemu kirungi kyereere. Byonna bye twetaaga Allah abitumanire. Saba Allah n'edduwa zaffe zonna azaanukule. Nkakasa nti teri ali wano nga tazze kusabira sheikh. Nkakasa nti teri ali wano nga tazze kusabira maka gano. Naye nsaba Allah abeere nga yanukula edduwa zaffe. Njagala okubategeeza nti awaka wano waliwo mukwano gwange Sheikh Nuur Muzaata, ate mukwano gwaffe fenna eyatwagala nga talina kakwakulizo. Bwe twali e Kibuli nalabanga buli omu ayaziirana, naye nga buli omu alina ensonga ye lwaki akola ki ayaziirana. Sheikh yatwagala fenna nga talina kyeyekwasiza oba kyoyinza okulowooza, kyoyinza okugamba nti unconditionally, ng'oyinza okulowooza nti gwe osinga okuba mukwano gwe, nga buli omu wandi alowooza yasinga okubeera okumpi ennyo naki naye. Nze yantwala e Makka mu 2021 2011. Naye bw'ogenda e Makka n'omuntu n'okomawo ng'omuntu oyo akulembedde akozeseza emikolo gyonna, n'okomawo ng'edduwa zonna ze wasaba Allah azaanukula, kitegeeza nti hijjayo yakola ki mabega. Noolwekyo bonna be yakulembera okugenda e Makka nkakasa nti kyekimu, nsaba Allah amusasule olwekyo. Fe mu maka wano, nze personali mu maka muno, mulimu ebintu bingi nnyo ebindeeta. Omukyala ku lusuumu aba muwala waffe, njagala kusaba maama wa kulusuumu atuule ku salaamu. Erinnya lya sheikh lisigalewo, tusigale nga sheikh ayimiridde newankubadde ng'aba yakola ki yafaawo. Erinnya lya Hajji House Kibowa lye tutambulirako, Bakibowa bonna be mumanyi, si lyaffe, nannyini lyo yaffe emyaka 40 emabega. Naye bw'oyimirira n'ogamba nti Hajji House Kibowa, bategeera. Tusaba erinnya lya sheikh lisigalewo emyaka gyonna. Ng'oli ne bw'agamba nti ndi muzzukulu wa sheikh Muzaata, ensi etegeera nti oyo yali muzzukulu w'ani
Norecho banange amani kukateke kukusabira ebeera eriwo ekwe atenge kwete bulungi saategedde nnyo naye era sirabawo buke naye omuntu abadde aŋŋamba nti bwabaddewo obunkenke eŋŋamba yi naye nsanze ng'abantu bali ki bali bulungi n'olwekyo nze nsaba ebirala byonna ebyomunda enteeseganya n'enkwasaganya y'ebintu byonna tusaba allah abeere ng'agiteeka mirembe buli kintu kyonna kigwe mirembe tusigale nga tujja wano tusigale nga tugende walala tusigale nga tweyagala erinnya lya sheikh allah ayongere okulisitula yadde nga nanyiriyo taliiwo allah abasaasire ab'emikwano abaagaliza ebirungi ennyumba eno allah buli omu amumalire kyakola ki kyasinga okwagala sebo omukadde wange omwana nga agenda kufumbirwa naye mbuuza ani agenda okubeera ku mukolo gw'omwana wange singaayogera onoonya nsaba allah asasire sheere amusonyiwe fenaatulongoose buli ayogera ku nsonga ya sheekh ajogereko nabuvunanyizibwa na bulungi kubanga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh omwoyo gwa mukadde waffe sheikh muzaata abeere ng'akulamuza kisa allahumma bannanga akadde kagenzi akadde kagenzi nakisigaza omwogezi omu nga ye mugenyi omukulu mukadde waffe allah amusaasire gyali namugaziirize kabuli era nga buli omu bwe yadde musabidde kubanga mwenna sheikh mwali mumumanyi teyali wakwogerera ebintu bye yabyogererangawo era yabikolerangawo ate tewali muntu eyali tamwagala bwembanga ndi wakwogera kubanga ye bwe yayogeranga ekintu nga era akimalirawo nga tekirimu naye ngaakubuulirirawo ekisinga obulungi naye of course situwongera kumusabira gyali nokwongera okusabira abantu be famire ye yonna abaana ab'enganda bonna nokwongera okubagumya omanye omuntu bwabanga yakafa obunkenke bubaawo olwaba bayinza okubikira omuntu nti afudde nogamba afudde ki naye ng'ate siguwa mutonda ng'akoze eki ng'afudde n'olowooza nti oba azirise buzirisi ogenda omanyiira bumanyizi nti ddala omuntu yakola ki omuntu yafa so ekintu kya sheekhe twakakasa ne tumanya nti sheekhe afudde tumumisinga olwa enjigiriza ze olw'omukwano olw'okwagala kwe n'olwa meseji gye yaweerezanga n'eddiini engeri gye yatusomesanga muze yantwala e makka mu 2011 ne tukola hijja naye era nga bwe njogedde nti okuva we nava e makka nkakasa nti edduwa tetusiddangako mabega edduwa zaffe allah yazaanukula n'olwekyo bwe tubeera nga atuvudde ku maaso nga waliwo enteekateeka yonna ey'okusaba allah okumusaasira nze ng'omuntu mbanja eyonga mubotereevu bwe tuba nga tumusabira allah amukendeereza ate naffe ne twesabira abaasigala allah abeere ng'atulungamya allah abeere ng'atuwa okumanya n'okutegeera n'okutugayidinga mutya bwe tuyinza okubeera nga tukwasaganya ensonga ze naddala okumwogerako kubanga omufu tebamwogerako kibi mufu basabira musabire omufu bamwogerako birungi omufu tebamukkakkanya yadde ne bwobeera ng'oli mulamu tewali muntu ayagala kumukkakkanya ne bw'aba ng'ali mulamu nabwekityo ne ku muntu eyagenda nakyo bwekityo tekibeera naye n'okwongera okusaba nze nzikiririza nnyo mu kukwatagana kubanga at the end of the day famire erina okusigala nga eri ng'omuntu omu nga buli omu tewaliwo byakuwangula nti gundi awanguddewo ba kino ba kiri naye okusigala nga tuli ku musitawa ekikulu nnyo kye tulina okutunuulira erinnya brand kubanga erinnya lya sheikh si erinnya lya muzannyo nga bwe mbagambye nti erinnya lyange erya taata wange lyenkozesa yafa emyaka n'emabega naye le bwogamba nti ndi muzzukulu wa usikibowa oli ategeera kati tusaba nti ne sheikh ne bwaba nga yakavaawo ne waliba amaze emyaka 4-5 nga bwomwogerako nti ndi muzzukulu wa sheikh muzaata oba nali mmanyi sheikh muzaata nawangalako naye nga kikuwa
amaanyi ne kikubaako we kikuteeka so nze nsaba Allah abeere ng'alungamya era nkakasa nti bino ebintu bijja kuggwa tewali kitaggwa naye ekibuuzo nti kiwedde kitya tusaba Allah abeere nga byonna ensonga zonna azimaliriza bulungi era ebigambo ebigattaokuva omuntu yenna bw'afa wabeerawo okusoomooza oba omuntu ayinza n'okufa nga waliwo abaana ababadde tebamanyiddwa ne babaleeta ng'alina n'ebintu ebibadde bimanyiddwa n'ebitamanyiddwa so omuntu bw'afa musaba nnyo Allah abeere ng'abagayidinga ku butya bwe mugenda okumanejinga ebintu ebyo naye bino ebintu bijja kugwa first of all bisobola okugwa nga tebirina mateeka ne biggwa mu mbeera ey'okutegeera embeera ey'eddiini first of all ffe tuli basiraamu eddiini etulambika bulungi nnyo ate tuli bannayuganda amateeka agafuga uganda nago gatulambika bulungi ate tuli bantu n'amateeka ag'obuntu nago makulu nnyo kubanga mu buli kyetukola tulina okuteekamu obuntu tulina okuteekamu okutunuulira okw'enjawulo nti bwe nkola kino mba nkosaani bwe nkosa ono mba ndabika ntya so ndowooza nti n'enkola ey'obuntu ebeeramu nnyo tutunuulira eddiini tutunuulire gavumenti tutunuulire obuntu n'ekikulu ekisembayo kwe kusigaza erinnya lya famire nzikiriza nnyo mu kuzimba erinnya lya famire kubanga famire bw'ebeera nga eri dente oba n'ebeera nga ekoseddwa tekikola makulu kubanga abalala abatali bafamire bo basigala bbali ate famire nesigala ng'ekoze ki nga eyonoonese oba nga efunyeko kakulwako ekitali kyangu erinnya terizimbika naye okulizimbulula tekitwala yadde eddakiika so nze nsaba musabi Allah kubanga kakati wetaagawo okusaba okwa buli ddakiika Allah okutugaidinga kubanga buli kyetukola Allah akimanyi katonda akimanyi era nsaba Allah abeere ng'akozesa abantu bonna ababirimu nze sikiriimu nnyo naye ndi kirimu nnyo mu dduwa nga nsaba Allah abeere ng'agaidinga byonna ebigenda maaso nze nali RDC enakawo nalaba ebintu bingi nnyonyonyo naye ate bimala ne biggwa tewaliiwo kitaggwa kuto omubimbi gwange munene basijja kugwako abasiraamu okubeera nti tubeera bumu ensonga zaffe zonna tutuule wansi ana amusaasire twavudde nga tugambye tajja kuddayo kusitula bisi era nkakasa tajja kusitula kubanga ye mwana awangadde ne sheekhe emyaka egitakka wansi wa kkumi ng'ali ne sheekhe bwe tuba tubuuza byama bikwatagana ku sheekhe tulina okubibuuza Sulaiman Sulaiman tuli mu famire ya sheekhe nomusaza batta tukwetaaga zaidi yabeera mu nnyuma yawakita muhammadi sallallahu alaihi wasallama ne batuuka okumuyita omwana we Sulaiman abadde zaidi mu nnyuma ya sheekhe muzaata tukyetaaga Sulaiman oluvannyuma lw'okufa kwa sheekhe tulina okwongerayo olugendo lwa sheekhe tutambule nkakasa nti sheekhe Sulaiman tajja kuddayo ajja tikulusumu nayogedde naye nze seebaka olyangu nakutta simu ajja tikulusumu nze mbadde simumanyi nnyo